10. Gano mazima. Gano mazima natera yine komyewo eranga tukwaniriza goe na tugoberera nokwebaza omulimu ogwetendo gwokola. Tuli ku TV 10 gano mazima ku kitongole kikulu ekitutwala ekya TMC Media Group. Nze Salongo Din Lubo wa Sava okutuusako programu eno. N'olwaleero tukomyewo okulaba obunkenke obwolekedde mu kitundu kino. Abantu basula kutebuuke olwa munnabyabufuzi yasenga ku kyalo kyabwe kakati n'atandika okubaliisa kakanja. Tagambwako sako ne mundu eziyitiridde eranga n'abasinga obungi bagamba abatwalidde ebyabwe omuli ettaka n'okubamalira makomera. Atugobererera atambula naffe okuva lwe twatandise olugendo luno tuli mu kitundu ekimanyikiddwa nga Kyengera we tutuuse. Ssentebe w'ekyalo kino agenda tubuulira amannya ge era nga emu ku nsonga etulese kuno kwe kuba nti emiranga n'okwaziirana bingi naye nga tegivudde ku nsonga ndala. Eri ku bubbi bw'ttaka abantu abatandise kakati okufuulibwa emmombo ze mu ggwanga lyabwe. Abaakera nga balina we batudde ne we balina okukolera emirimu gyabwe nakutegeeza nti ekitundu kino kya balunzi era balimi. Bwe bakeera ku makya ne bakuggyako ettaka lyo ekitegeeza nti omulimu gw'olina okukola baba bakugubyeko. Kansooke nfune ssentebe w'ekyalo kino atubulire bulungi. Ssebo nkwaniriza. Nange nsanyukidde. Amannya go. Naye baleesa. Omaze bbanga ki ku bukulembeze kuno? Yandi myaka nga asatu. Ng'okulembera ekyalo kino. Ki ekikyasinze okusoomooza ku kyalo kyo kuno okw'okulembera? Ekikyasinze okusoomooza? Eri abatuuze bo b'okulembera emisango gye basinga okuleetera ewuwo. Emisango tegyandibadde mingi. Kubanga kati n'ebyobubbi bw'ettaka si kyo ekiri awo. Kubanga emisango gino ntegirite ennimiro ziki emisango gye ntera okulisiiza. Gya bulijjo. Gya bulijjo. Era bw'oba mu balunzi olina kusuubira ekyo. Naye tewali misango mirala gye nnali nkunyeeyo. Obubbi bw'ettaka kuno buli butya kuba mpulira abantu bangi kuno bakaaba nga newe tutudde wennyini famire erina era emisango gyegimu. Emisango gyerina just bino kyava ku baseveya naye nga teyali intentional nti oli atwala ettaka lya gundi. Abaseveya bedda tebalina gundi eno GPS. Nga bakuba bigundi bino n'asimba enkondo n'atunula mu gundi kati olubuuka ekiso oluwenda ne lukyama boundary n'etandika okubeera nga ekwata walala naye nga sikugamba nti yali intentional nti ntwale ettaka lya gundi. Kuno kuliko okuttingana olw'ettaka? Tekiriwo. Ssentebe olinga agamba nti okulembera ekyalo ky'abamalayika ekituukirivu ennyo? Tekuli, nze kye njaga okubuulira kiri nti tewali yali asse munne nti lwa ttaka. Kubanga nkugambye mmaze emyaka asatu mu bukulembeze naye tewali nti ono yatta munne olw'ettaka. Samuel Akojo ne Emma bakayanira ki? Emma lwa Buhindi? Lwa Burindi? Lwa Burindi. Is it Emma? Enoka. Sam lwa Kojo ne Enoka Mbrisi. Se Enoka Mbrisi nga Enoka Mbrisi w'omu ettaka lya famire. Abo bakayanira ki nga famire?
nante kugambe chava kuba seve ya bedda aba seve ya bedda ekitutu kye kino nayo kuva ku kitutu rwenda ne rutandika kokora ki okuchama kati ye naremeza amuntu simanye bebamusoko okugula ne basiba naye bwe yajja bwe yagula naye nakora ki nasiba kati kye kizibu okwo n'abasevi abaddamu ne bakuba ne report ne bagikola era weri sentebe katono ababiri bano bakayanira eka ana mu meka mu tano singa yali mistake ya abasurveyor at least kyandize nga tubala decimal entonotono newe kisukamu eke mu 10, 2, 3, 4, 5 ekyo kiba kiraga nti it is intentional bubi joli aba agenderedde okubba ettaka lya munne woyingirira eka 4-5 mu ttaka lya muno eba tekyali nsobi y'abasurveya kati kyenkulaga kiri bwe kiti si intentionary na intentionary we yajira ekitufu we kyaviirayo n'alemezaamu looko mwe mwansooka okugula nze nagula luvannyuma nenkuba era erimu nalizijayo ewange nendizza ewammwe n'ensiba kati singa wagulawo muyindi oba muzungu mwandimugambye ki nze ettaka lye nagula lyeryo era meeting zatuula ne nanyine bananyine ettaka ababaguza ne boogera leka abasajja bakuba ettaka lyabwe balisanga ewofu tujja kukwongera ewaane ewaffe era nasigaza ng'alemeza muloko ekyo nze mukulaba okwange oba kugaya kika anti ekyo kyempita obubbi waliwo okubba naye nga tewali ogenderedde kubba nosanga nga esaati ya gundi njirina kati naawe nomanya nti nze munene ali tajja kuginzijako nosigaza ekyo mu maanyi obukulembeze bwe babusaamu ekitiibwa obukulembeze obubwo abuteekamu ekitiibwa nakizuula n'okizuula nti yabbye ekintu kya muno bakitutte mu lukujjukujju n'omugamba era n'akiremerako lwaba kyakuwa ekitiibwa kankulage nze bwe mpita RDC ye mukama wange kati nendaba nga naye yeegayirira olwa mukwano gwe oba olwa munne awo nze amaanyi agange gaba gawedde kubanga RDC bwe ndabanga mukama wange kati ye bw'alemererwa kati nze nayogera ki akakiiko ko kakola mulimu ki ku ttaka wano ku ttaka nze mpozi nga kusala musango gundi yayingidde ewange nono bwe baba bagula ettaka ero si yeebuuzibwako kuba yesinga okutegeera abantu b'okukyala abasookerwako era emanya nti awo gundi watunda wawe oba si wawe bano bwe baali beeguza bakuyita famire yaba enoka nga bali bagula eyabaguza bonna ng'aguza lwakwokyo bani bano nga bagula babayita ero si yaliwo budde obwo yaliwo nekola endagaano lwakwokyo yajja kuno mu bbanga ky'okugula simanyi oba yakola endagaano mu ero si oba yagikolera Kampala awo simanyi sentebe lindako tuli ku kyengera nanti kyengera nkolera nti endagaano y'ekyalo nengikolera ate mu kibuga Kampala nanti nze nkulaga bambirise ne famiry bwe baali bagula bakyamaani abaaliwo akakiiko akaaliwo kakola endagaano era weri mugimanyi weri kati lwakozi weyagulira ROC sikiwa nti waliwo ROC yakola endagaano lwaki ate nze manyi ye amanyi loya esobola okusinga ROC mateeka gokiraba kiwakinga bulungi ng'agenda kujja kuba mutuuze wammwe ku kyalo n'atagoberera mateeka anti waliwo ROC olumu bagenda ne baginafuya naawe n'okkiriza katugende mpola zokukkiriza okwange etteeka bwe ligamba nti ROC terina kukola ndagaano esusse ku mutwalo bw'egiti ate ettaka lya sente nyingi ye bw'agende wa looya awo nze nina okukkiriza
Kozi roya ino kumpita. Ndagano jengendo kukola. Mtu ufue takeri onumanyi jibweriti. Chino bachi kola? Haa. Chute bachi kola. So ye stepe soka na isa mkachiko kama aso. Hmm. Stepe yoku bilikuwe kujana agule chintu atina bidamu echomulala. Yabebu za konga agendo gula. Bano bwebata enkaya nazino bwezata andika. Yageza ako kujia mulu chikolo wa maulilize. Teyajia ne utu agende wala disi teyajia. Era ya sindiko wa Muganda we, Muganda we yajia yu. Samuru wakojo ya ni kuchalo kuna? Ye samuru wakojo. Ye tuwala ngani? Aha, kuhuru ugudogu. Wetu hata andikilangachari ni siku tariwele kutuwa komishoni. Hmm. Kati ya mkazi na jena afuka MP. Kati ya boss. Sota gambu wako? Hata ni, ane anamuogila ko RDC ya mtide kati nzichia manize nerega kuhoyi. Umuntu ini naba serikaromu kawa kukumefama wa kukumachi kati nzengende yunga ankorachi. Pozi ganja galoburamu mbulekeyo. Okiri zanti mu Uganda tewali wali waguru wa mateka? Tewali wali waguru wa mateka na hivyo na kuzini. Hmm. Ainao ya singo msango. Ainao. Mbobato ina oto, uja kuhirega kumunene. Okole la wansu wa semateka wa Uganda? Mkole, ne constitution njirina. Lwachi toji kuma angabu wala ila? Katibwe njikuma. Hmm. Mbwe nkuma constitution mpeya ulambu angebufwe. Alwa constitution? He. Mbwe umayi no kuma constitution nga kuma ulambu bwe nebibye. Okirizi ganyi abantu wibaga mantu wakozyo abalisa kakanja kuno kuchalo. Hati na uo mutia? Sopo ulirize. Nzo kumutia. Mutia nganze. Kwanga na mbetuge ndavuru unji. Mbozare ntatento nyonkanyi. Tata wango muto. Mm. Ye samuru wakojo? Samuru wakojo. Tata wango muto. Ngatuge nze mbie chika. Mm. Ya family. Mm. Kati ahondino kumuwe chitivo. Nga tata wango muto. Nomuleka baby nitu vya bantu. Soka tugende mpola nze sinaba kumuga antugende obechi nitu chagundi. Mm. Atebo tugende mbutufu. Mm. Kugambia neta kerio kubera yote yari intentional nitu yari achigende redi. Yasanga mwechiri. Katibu bu yasanga nga mwechiri atechi nitu achiraba. Alikuwa rundi lako katinechimu kalubirizo kuchita. Nga guwa. Nga ye. Uliriza mubuntu. Tatawo omuto. Mm. Oli mbuyinza okulembera kyalo. Mm. Awo respect ye abayi no kubanga ajikuwa. Mm. Nebo abeera nga tosobola nawe mutu za muganti naye muzeyi. Olw'obulungi bwe kyalo kyenkulembera abantu bali wali baddo balekera ettaka lyabwe bano ne bakwongera nga bwe bagambye. Bobanga nawe otidde kati osubirani agenda omugambako. Wagwe osokerwako ku kyalo before RDC nga tanajja. Nanti nze bwena geza ako nebigana onfuna. Mm. Nze nageza ako nebigana ne ngamba katu ka sindike family ne wara DC. Mhm. Ne nji sindike wara DC nange rukikoro narimu ne family yabaguza. Mhm. Ara DC yatandika kumukubira simu ngali mukumwegaira sima twava wa mwankole sima bichiri kwegaide saga bino bewo. Katibu na bitu nuri ya nengamba katinze njagarachi. Ala disa atide nze narega kumunene. Ya nensirika. Nyoleka banobo bakabe. Ni famile jo gambe yetaka. Mm. Nange ndi memba mfamile yo. Ya muguza. Ah. Obeno jibaguza. Abagula. Mm. Bambirisi. Mm. Mfamile nange mwendi. Katimuka bache chimu. Fenatuka bache chimu. Omukulu ababonye bwe kuchara. Era report yomuseve yanze najijayo. Nge yogeracha. Ngaraga yikaza agenda na burikimu byonanga bo yasavenga. Nengeza ako kumukontactinga kusimu ne mugamba. Sam. Kino na kino kirwe kitine barwa nze najimu wa report yomuseve ya. Bwana daye wa RDC. RDC ya ngamba nti mugende mukoti. Katibu nagamba ni kufamile, nga famile gamba ni anasigarirao, wabana basigarirao. Waveta karele mede, tuibite. Mamuti yako ocheche chenja ulenye?
Ante kugambye koti enaku zino bobato tetunagenda mu koti. Ante ngo muntu mu muti yako cheche kibatise nyo. Soko ulirize kugambye emundu weri waka. Kati nze sina mundu gugunone na mugu. Tata wanyizo kukuba masasi gwe ugambye tatawo. Kati ulirize byobugaga te mulintu yono tatawo bamuganda wo. Kati wari twari de nze ndi munaku. Chairmani tintunga mshara. Watu alede takari yangu, mkazi wa MP na mugamba wali MP. Okule mbele balara bao, tomukule mbele. Gwachi tomugamba na tuwe takari yafu. Yangamba, uli ano mshayi jebio nebi. Mze sina uyinza bumukulachi. Bumugambako? Bumugambako. Nimbira wakati nyewonde jaha, nyewonde ni anje ngonde chairmani ndetebe haji. Mbangu no nyachi. Siku fo wana wangu ngabuchi alibu tomulekao. Ulibuwa genzi mdia fayu nchyo fili li davantu wa? Ne davaba na ange njaga kusoka kulavi ya familia yangu. Tinko za kuzakurebe rafu. Ani anajira virida. Ngamvu deo. Habadi baba siga deo. Leka. Uli ya mwari kuvivye. Wana muto. Singa wakozi agena maso kubanga omanyo muntu wabata ndikirizo kubba. Afuno obuvumu. Wamanya nti nsobodo kubba zina anamu tani. Ni wataba wazi nisuza. Wajake ranga atute chidarele chisinga kwecho. Nibiba kugambia na mutano. Nziriputu jenine yomusevia siya na mutano. E gamba meka? Ika atano mwezu. Mobili. Nziriputu njirina. Kwa hindi kujimpa ako kopi? Nibarabisi na juwayo. Hanti wanasize na yunze njire kama ofisa. Ateni tamra na vyo. Mubanjo kiramu kayumba nebavyo kiramu. Zenina jembi tereka. Wanga viona ne barua ya RDC ya tukirizo kubetaka na vulichimu viona mbirina. Katine webi tuuse viona mbirina. Tuse ulofuna kukopi? Ya achi ya report. Hei tukwetuna agana anja kujikuwa. Kuwanga teru wana. Elipuru gudu. Haba tuse wakolebati ya kuwanga. Omzebe gutewe gutandikiriza. Apart from wakozo kuliko mladero mbiwetaka? Aha. No. Hati wamanze chenjagala okulaga omboiza mwero si yange oke kale mu kitundu the entire area gabo omboza mbongo buze gomborora nge gomborora tutwale mu gomborora awe nkubulira nti awalala webiri ate kyo kivwa omanye nyinzo kuzara abana nga makumi ago nze nemfo asena atunda kati abalala nga tebakoze eki tebatunze kati oba ne bagabana naye nga tebatatunze mukono atunze sente ne bagabana tebawandise kati ate ne bakomawo bagamba fete twatunda kati bibye bizibu ebiriyo naye nga si mwero seno akubanga mwena ero site kinaberamu okyali wa mukisa ofunyeko lwakozi yoyeka. Ugo nanteganisa buteganisa habo kore mereki nti kitariki. Okikiriza nti bubi oba si bubi? Anti bw'ongamba nti sate siyo. Nze nenjira emerera buba bulinga bubi. Si bulinga buba bubi? Buba bubi kubanga mba ndisiza amaanyi. Omuliisa amaanyi nawo akwataka na katohari. Kuba kuliisa amaanyi. Era kyemmanyi kubanga nkwite kugaya. Wanga manyiti wali kutijiba na mtu alamu. Mkazi roya, MP, kati yao. So, atukiriza ujio lugeru wa bagando rugama nti ya kusinga kubia guo kute. Aha, ya rai ye. Atukumisiza guo kute. Kwanga kati yari mieo no kulima na atanika kusimbe chisubi. Taina buyinza kusabula kugoba webe vya kolirawa. Akachiko kukaino buyinza. Your committee is mandated by the Constitution of Uganda to defend. Tugende mpura. Mziru kanyo? Eudu senyo. Bogenda mkoti. Wabana ogenda mkoti yecharo no wava. Mfuna? Kate ina odo kuhimirize chichokola. Na hiyo wabato wavi mwero si. Ate mwero si baro upe uo. Neripoti ojirina. Tugende mpura. Anze kugambia ni memba. Okuba memba. Techitegeza ntiba wava. Mfuna,
eranze nagezaako nze nga memba ne mbagamba muleke tukole ki tuwabire omusajja era ne bati kati nze nenda banze nganze omu sina bwe ngenda mu kkooti ne mumuleka atwale era nakati kubanga nakati era alimukolerako kubanga yambuze ekibuuzo obutuba turi wa RDC yabuze ekibuuzo nti byenkoleddeko banaabisasula n'embuza RDC gwokukolera ku ttaka eritali liryo si musango ozze ku ttaka oba ku kintu ekitali kikyo n'otandika okukolerako si musango musango kati RDC nagamba genda mpola leka mba nze ngambe na wahasumu era kyenkugamba n'amaanyi gonna RDC ogwo simanyi n'obuvuyo bw'obululu nwabuletsere kubanga yali ayogera naye simanyi twava wamwankole simanyi biki mwe mwavaawa anga RDC akubira lwakoze simu ye yaleeta n'ebyo byonna taro n'ekindi oyogeddeko okutya emivu yegyali wano mu kulonda ani yaleeta emundu mu kulonda mu RDC yajjasfulembedde bamuyitani Rusi Kashaka yali akolerana yaleera akolera nansasa kubanga emundu zaali kugunde ku chairman RCCB bu reporting station nga kuliko emundu oba nga nnya oba ttaano nga bakuba n'emiggo oli seefu mu kitundu ky'okulembera oli seefu mu kitundu ky'okulembera ate ndi seefu RDC bw'agamba nti eno oda ngikoze ate n'oyogera ki ye pulezidenti waffe ku kitundu awo mba manyi gavumenti agikoze eki ajiwambye era nze namubuulirawo nga tuli ne mu ofiisi ye ne mugamba olaba baakukyusa dda naye olemedde kuno olyagalako ki ekitegeeza ogenda okutuvumaganyisa pulezidenti waffe oba ekibiina kyaffe nze nabimugamba ku maaso taata n'okubuuza ng'omukulembeze ki kyoyinza okuzaako ekyakyo ku kitundu kyo n'emivuyo egiriko kati nze nga kyamaani nkyuse ki abasajja bewasuubiza wano ogenda bayirawo omubiri ne bakuwa akalulu kaabo bwetyo bwe bamazeemu amaanyi sooka owulirize nze njuwawo omubiri nga nkwataganyisizza n'abakulembeze bannange naye bwe mba sigadde bw'omu siyiwaawo omubiri ebyo sibirimba tinjira mpundu tinjira ki kati n'omusaala omutwalo ogumu gwe bampeereza nagwo nteekawo omubiri obwana buto myaka 13 mbulekaawo bufe noba nonkora ku byowo amanya wagambye naye bareyo samu onte tusobola kusukawo ye ssentebe w'ekitundu kino era olw'okuba nti naye akyayagala obulamu bwe tagenda yirawo bantu mubiri ebyo byabira mupango kubanga emundu naye agitya ayina nkoniyo kati agenda kwongerako kirala tukyali mu kitundu kino ekyekyengera ngenda bahandinga ova eri Wamala Moses era agenda kwogerako naye muku famire ye yabibwako ettaka fena tubadde tulowooza eka 4-5 naye twate tugenze okukizuula nti okusinziira kwa alipoota ey'abapunta gye baakola eraga eka ziri 5-2 nga Sam Rwakojo ye yeefudde n'atagambwako ku kyala kuno era yatambula nga buli gwa amusongamu amugirayo omuntu. Discover the Mediation Concept Avenue, your ultimate destination for all your land, property management, and design needs. With a touch of uniqueness, we excel at mediating people and connecting them to their dream properties. One of our other specializations lies in creating wills through the power of videos. Let us guide you in safeguarding your legacy for years to come. Reach us at 0753-263177. Visit us today at our Serene location at Rubaga alongside Kamanya Road. Thank you. TV 10 gano mazima ne Uganda yencha tubaniza tuchali mu Chengera Chengera LC1 zone ya echaro kwetuli njagala ate tugene maso ku emboze eno gye tuchagoberera. Sam Rwakojo yali akolera mu kakiiko k'ebyokulonda n'amala n'afuumulwa akaabya abeena akayirigombe
kuchemwala bie mugana ngidindu wa sava na kutegeza cha tuwaze tusubira anti yeka ezikaya nilwa wawo mkulu zeyabba ya chigambi wanti zeyabba ana mwetano tuchuzude wetuze wachema na kutegeza tezisuka mwana mwetano zili ya tano mbili aika tinjagala njogereko neyo family kaya na wawe gamba intisamu wa kojo ya babako etakali yao mkulu mkwanirizi nze nsinze mukama wanga amanya neddoboze amanya bampita maze simuhawa mbirisi charo kino maze ko myaka ene charo kino wano kutula wano atukawo kinana mwenda okusenga wano kumutara guno rwakoja ja coach serachi wakozo ya jakonga nga mchenda musanvu wa musokako etaka linatandika ati okulye senzako katuru akoze taka fena twagula ku muntu omu nga na makawa mzee wange nze ndi mutabanyiwa naye mzee abade taliwo achali mulamu mzee wari naye nga abade katse musanze kati twagula fena ku muntu omu naye nga fefa twasoka nze ne baganda bange wano I mean mzee wange mzee Mbirisi Enoka nagule ttaka wano mayiremu ne yika asatu ngo obudoboze yika rukaga nsanvu kati ne bakube ttaka ebiwandiko byo nawe ebiri ebiwandiko we ebiri babina ne babakorera endagano mbukiko burikimo noriya yabaguza ngakwangacyariwo kare yari ina mayiro zenyingi nabera ngatemako natuguza ko ekiyo mayire yo bamuzeye ne bagura kati wakozo na cyasigana najya na inakora ki nagurawo mayireze mayiro bibiri nenga fwe twasoka kataba seve yawe bakuba wari cyasigare eri munda kare kirabika babapima bo bisakitegera kati twari turi yawo ne wajya ne tufuna yo musevo yo mutufu natubaramu boya tubaramu natugambe takari ya mwiriri yeyo era natambule taka natuka ne kujinja munda ngari wa rwakozo munda nga ibikondo byona byasigareno natugamba wariyo yikezo ze mwogera atano mubiri katuru wakozo era budde bwadako ne tumukubire simu natugamba kansokeze gende bweru sima ibiki biki ndi mfunto wo kubire go gamba mutufu mwamfuna mwakachi sicyajukira burundi urabo mintu bitatawandi ko rusitu bate tubimanye nenga cyayi mano yo yayinzo bitegera kati nakuba bakozo ruwa mugama natugamba kanso kenzi jana soka natukwa tampora mpora ngo mukazi ure rwa damu karuru kati ruwa mariza karuru bakozo natugamba nze seba sibaguzanga kotaka mwagure taka nange nagura mugende muraba babaguza nze wange tiwari utakariya kati ne twita nabantu ne tubakunganya rwakozo na gana ne tutuko kuyita bari benyine abatuguza chembade ngendo kuza nti baba abaguza mu abasinga abachali ne twita batabanyi boyo musajja bobo we bari tata wabo yafana inga we bari baina netaka baura na ye eri side eri kati ne tubayita ne batura na rwakozo ne bamugamba gwe bareka abasajja orabo uruwenda bwe bapima mapu yetake kwata muri iryo baje yetaka ryabo gwe bwo pimera iryo no sanga teruwera fwe tugenda gukora ki kukongere ikuburako rwakozo nakora ki nagana okuvoro katenga tetwina cha mukora musaje wa amanyi muraba abadakora mu government mukaze MP ai ngatumutya so family yali yamuguza oba yabaguza munna yali ekanyiza burungi nyoti mwe mujeye yali amwe dara yali asanga kibajja kuri mu ye yatuka burungi mu aba bantu abaje kibinje cy'abantu kitwayita neba negamba rwakozo gwa basaje bareke batmeye takari yawe ririyo kubanga kati echapa echafu bwe bateka ku mapu bwe tiegobe yingira wa barijeyo bafune ku ejinja werere ya no museva yali yaturaga mu katonga wanse barijeyo gwe bwo pime kicyo ngate kiwera futa kitafu ya turekere taka te wali muntu gwe yabba etaka ya fuvuru oje tukongere ki ekibura ku rwakoza na gamba nedda ruzalwa ki ya gana kici cha singo kwetaga ku taka zino yeke zisoba mu hata kare kiringa ngabora ba aba fwe mbanyango le tukita kitya omuntu waba kusinga amanyi oba kugaya nze bwe nakibara kare nze ne mu ndoza yang nari na roza tyari agendere de na kubba
kare bwetutyo naye nga ye obusobozi bwayina ne bwayetegeera ate nga na kiri yamara okifuna ndowooza kyava n'alemerako nga tiwali muntu asobola omwogera ne bwaba ara DC ne bwaba ki ayina engeri gy'ayogera nabo ku simu ne bwaba abaseve ne batya n'olaba nga buli omu omuliro nga gudda wansi famiry yabaguza talina nsobi gye yakola walisave yasooka kubanga ekyapa kyaffe yakituwa kibarayika ze batuguza era ziri ku kyapa kale ne tubawo ebintu byabwe ne bajjamu amanya gaabwe ne tuteekamu agafu kati awo simanye ensobi nnyo era kirabika waali nga nyina engeri gye baayogeramu kale nga bintu bye tutategeera naye kino kyajja oluvannyuma nga naffe tetumanyi nti n'ettaka gye riri kale lyazuukira ku kyapa okwo owaakubiri ne tumuleeta ne tusasula ne ssente n'atuuka n'amugoba era twakatuusa abaseveya nga babiri basatu nga tubaleeta batuuka ku ttaka bakuba bamugamba ng'agamba temunyingirira mu ttaka ng'oyo alya ssente oba bukadde bubiri ng'addayo nga tuleeta omulala wakati awo ng'atuuka waapima agenda kutuuka yeeri ng'amugamba temuyingira ttaka lyange nga sinajja ng'omuseveya yadduka nga ne ssente zetumuwadde adduka nazo te kati alinga atwonoonera bwonoonyezi kati olwavaamu n'atandika okutugamba tumubbisa muzeeyi wange takyamulaba takyalaba muzeeyi wange kati mbuna amubbisa amukolera enkwe mu bantu ate obuluulu bwe simanyi biki ate nga lyettaka ne bw'oleeta omuseveya kati ne kikkirizibwa n'atuukawo n'apima ate kudduzuulayo ekyo kyo nkyekakasa ettaka ebiri ku stage kati kiki kyemuliko ensonga mwazitwala mu kkooti oba tetwazitwala mu kkooti kale twasooka okuyita abantu nga mu buntu ne tubatuuza ne bajja abantu bangi kati bwe twalemera naffe ne tutandika okunoonyayo abantu abakulu abatusinzaako ku maanyi okubabuulira naffe bafune kye batuyambako musajja mumutya tumutya omusajja tumutya amazima go gaba mazima omusajja ye tumutya kubanga kati alina ssente ate ne ofiisi ezisinga alina engeri gyazirinnyamu nezimutya kati RDC amutidde katufe lwaki tetumutya RDC bagamba nti yayogera ne president tumutya lwaki tetumutya abo boka abakyayimana ero sisiri bamutya omukazi MP lwaki tetumutya omusajja yekuwa bwe kuba kumutya tumutya era abamutu ali tusazeebo tugende tumuwaabire tugende mu kkooti ne tulaba mu kifo ky'okubula amata g'okunywa oba obwana bwaffe bule kibutwala ku ssomero netugamba kati netutandika okweyambisa abantu naffe nga abanene bw'olabako nti naye ayinza okubafuna eddoboozi erikutuusako waggulu nga tubabuulira tubiwulirako nti alina n'abamu baatiisatiisa abamu emundu ne zivaayo n'emiggo ne ziva ddala abagiddeyo ku mundu oba engeri y'okubatiisatiisa okutiisatiisako mwekuli ebintu bwe biba bitandise okukala bwe bityo omuntu nanyini by'omunene bw'atandika okwonooneka n'afuna omutima omubi era n'abemabega boka basobola okutiisatiisa nga ne nanyini kintu tanaba nakitegeera era bwe bityo bwe bityo kati tuli awo ente zaffe zifiire awo njala ezaffe zenyini zezisemba wano muzeeyi yagula wano ne baganda be kati ne babeera baawulamu obusenge bo bali sayidi eno ffe twawula naye wano wennyini ekisenge kya muzeeyi kati ente ziri mu kugendayo ne bazitwala ne bazisiba olunaku lulamba ne buziba banzijjamu asatu nga ziri mu kikomera olw'okugobayo omuddo nga wano tezirina we ziriira Robina Rwakojo mukyalawe Robina Rwakojo wa paalamenti yakiikirira ekitundu kitudde ensonga zino azimanyiiko era bwayazimanya kiki kye yakola oba naye talina kye yakolawo olw'okutya bba tewali kye yakola era naye kirabika sina byakutya bba ebyo biba nga kwekiika bwekiisi kirabika naye era yali akikkiririza mu bba kyeyakola kubanga ye kennyini yabuuzaku bano baganda baabwe bakwata ekkubo n'oyo kyayimana ne bagenda awaka ne bambalumba ye yekka Robina Rwakojo yababuuza nti kati singa awantu awo waagulawo omuyindi ng'olwo tanalimawo kisubi ekyo n'abagamba singa waagulawo omuyindi n'alimawo ebikajjo oba n'akolerawo ebibye oba n'asigawo emiti mwandize ne mugamba ki ettaka lino agenda maaso okulikolerako n'ebintu ebirala ebyali tebiriiko era mukazi yeyabuuza ekibuuzo ekyo MP yekka yakibuuza so kuno kubanyooma na jogo kubanga mwina chairman mulamba naye bonna abayisizaamu amaaso ate nga nekika nakyo balimu abantu bolaba abantu bagamba ensolo bwegenda okulya wano awaka embuzi esooka nekebera bulungi neyebaka netegera kiki ekiri wakaawe ekikuumawo oba security y'amaanyi eriwo neryoka neyingira abakugaya kikabunafu simanyi bwe bityo
sinama mukiza nti omusajja mwamuleka akole akole kya yagala omusajja yewe kuba kumureka kujya ko government etuyambe buyambe abatusinga ko abasobora kwenganya na yamanyi bwe kuba kumureka rwakoze ute kumureka katugoza ne government omusajja yuyu ari mwankora ari semba buri ari ruda wari no gomba ari wari wari Kampala go muteka ko obute 2025 omwana wa burene cyo cyo kunywa mu amato be kimutwara kusomero na yafuke ngafu abatasoma nafwe twagare cyo tufune yo ngarwa ko zo mukama baba tukuna kati no rwo cyo tujya kuwoza na rwakoze cyo tujya musobora kujya ngo government tuyambye obanga tufunye yo mukuru obo mubaka omurara anatusinza ko kumanya nafu na cyo tukorera abakurembeza bati bayina kibabayambye bona kare bizo kugama nti baba sala wewe tempora bakatoyo katoyo kasaka ndozo muri abade bagamba byaba dakoromo yenyine yabada ariyo mu ngavuruga bavuruze yuyo MPO muraba kato MPO muramba naremere takari omuntu ngo tokira bakati umugurembeza yambye kati yawe yari kare ne yandi yambye abatiyori kati ngo yo cyayimana rero sisiri urusi yandi yambye na yabati uno MP yemukama we aba mti akora yo katona akora bwate na bira ngamutide uno cyayimana abatiya kato umugurembezi MP tayambi ubwo jya kuyambe bwande iyo ya electoral commissioner muntu wa government ya mateka yaenza kuba yagasoma agatwari de mungaro kati yani ajya kuyamba mu kitundu kine ya balala ba kabi ya kayirgombo olwettaka balala sibategera nyo nze njogera byange wano byentegera byenzare dwako byenkuride ko byemanye nibo bantu arawa byenjogera ni rwakozo ni baba tudaho nga mutundu rwente mas ebe byenjogera byentegera Nawe wano mwali mfunye ya kaka sega bo mukisa okutula ne rwako ojo okubera nga mwogerezeganya muko kubyataka ebyo maso ku maso cyabaho abantu bamuretaho mu rundi ogu gumu na kikoma nagenda ngaya agara okukiriza bo yatuka nasibira dara nagamanze sina takari yabo cyabagara gukora bo baba bagenda mu koti bo badawa bagende bakore cyabagara ate muntu wafe na iba wafe era noyo cyayima no rinda government twina mu buzade twina mu buzade butuzari bwana ye naye ibintu bibe byemfuna ndoza nabyo bitegera we bimara ku muza ko cyobate mwina kirara cyo mugenda kubera nga mu kolera mwa eh mwa birekera katonda takatwarire kera katonda bwari bari yafe kintu cyo muntu cyo muntu nze cyenye manya cya muntu obude butuka mu kamara akireta kujya ko ngo warampa ki warampe nga siki cyo kate chonze choka chengo manacho mtu yandro zant mwandi situsene mwerwani ya kubamu ino kaka funti chilichamu kato tuja kwerwani la tuwerwani resti wakozo roya ne warabe simu yebu hati ne kabe roya ndo za inzo jizikiz kujako nafu inga tufunye yomura nga wakozo nga gututamburi la kona ye ara disi ne warabe wate simu ya wakozo ndo za najiraba ne yanga wane ya mze ya soka kukwata ya wakozo ya finazikiz najiteka ufu kato tambure oye werwane ko magezi gosobora okumpa kale ensonge ntucha yongera okujigoberera no kugenda ebuziba bingi ebyogerwa ku sample wa kojo sakone mchara we abye bakola nebive sako no kukabya abantu akayiri gomba abenu kusingira ddala emivuyo eje tobeka mu nkaya na zettaka sako nowuru ngeno eryanyi obwo buyinza mundu n'emiggo gyejirya sikugamba nti oyina obuwagizi naye amaanyi n'ettaka obeera ng'ogalina okitwalira ddala tukyeyongerayo okusima sako n'okutegeera engeri abantu beeno gye bakaaba amazigo n'olumu ne batawulirizibwa olw'okutya sako n'amaanyi n'emmundu abakulembera eno ze balina katweyongere goberera mu kitundu ekyayita nga tuzze ku lugendo lwaffe luno olw'eggomba mu kitundu ekikiikirirwa omukyala amanyikiddwa nga Robin Rwakojo mwalaba bye twalaba mu kitundu ekyasooka tukomyewo nate omulundi ogwokubiri oluvannyuma lw'okuba nti waliwo ebimu ku ebyo byasigalira ensonga z'okukuba ettaka okugobaganya abantu ku ttaka ng'ate abo abali mu buyinza bennyini be beeyambisibwa ssaako n'emmundu empitirivu eziri mu kitundu kino bye bimu ku ebyo bituzizza guno gwe mulundi gwaffe ogw'okubiri
nga tukomyewo esembabule oba joinzo okuyita maddu. Mu kitundu kino ekisingamu abajjukira ebyafaayo bya wano Ssaabasajja Kabaka yasiima n'asenza Abanyarwanda abaali batalina we babeera. Mujjukira bulungi nnyo mu lukiiko olwali lutudde nga eyaliko jja wa First Lady mwami we baali bamuyita Kazora be bawoza omusango ogwo ne bagusalira Abanyarwanda bazibweye waabwe oba battibwa battibwe. Naye oluvannyuma lw'okuba nti Sir Edward Muteesa owookubiri yali pulezidenti wa Uganda yasiima ate ngera ye yali Kabaka wa Buganda yasiima n'asaba Abanyarwanda abo babaleete yajja kubasenza. Era nga bwe yakola ku Banubbi n'amawanga amalala gazze awa wano obusenze. Abanyarwanda babaleetera ebitundu bino ebisinga obungi Ssembabule n'okweyongerayo ewalala lw'emiyaga eyo yonna yabawa ne babeera kuno. Belt eno gy'olaba tuvuga era tuyita mu malungu ogalaba masamba g'abasajja kuba bw'oba otunuulidde tekuliiko nti olina w'olaba olusuku olw'amaanyi bano balunzi balunda nte. Kakati bw'oba gobaganya kuno kiba kitegeeza nti ogenda kutwala era wano bw'owulira enkaayana z'ettaka eziriwo eno tebali mu kubba 5 ku 10 nga bwe kiri mu Buganda. Wano bali mu kubba square ya mailo acres 5-2 kubanga ttaka lya balunzi. Osanga omuntu omu ng'alina square ya mailo namba oba 2 oba 3 olw'ettaka eryo eryabaweebwa eddene nnyo. Kakati olw'omulango ogwakubiddwa omulundi ogwasooka twasooka tunuulira emivuyo egiriyo mu bintu by'okulonda bye baayitamu emmundu ezaalimu n'abantu abattibwa. Kati ate era n'ettaka kuno lisizza bangi baliwambira ddala ne balitwala naye nno ng'ate akulembeddemu ekyo ye mwami amanyikiddwa nga Sam Rwakojo. Ono yali akola mu kitongole kya byakulonda n'agobwa olw'emivuyo egyakolebwayo then mukyala we n'ajja ate ne yeesimbawo n'ayitamu okubeera omubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino. Siri nzeka nga Dean Lubo wa Saava wa TV10 Gano Mazima twagamba nti TMC Media House ye yawomamu omutwe okulaba ng'ekwasaganya ebitongole bibiri okuli Uganda ey'enkya ne TV10. Moses Wamala ndi naye n'abalala be twatambudde nabo okuli Scovia Tusiime ssaako ne Kays Juma abali emabega wa kamera zino z'olaba zitutambulirako. Okuva mu katawuni k'e Maddu tuvuze kilomita ziri 12 mu kubalirira kw'abantu beno bagaa ziri 12 oba oliawo ziyitamu oba katono okutuuka mu kitundu we tugendera ddala ewali famire ye yattibwa n'etwalibwako ettaka lyayo ssaako n'okuba nti kaakati bafuuka momboze ku kitundu kyabwe. Awo nno amaka ge tugendako kigambibwa nti Rwakojo yagulawo eka zaali 2 naye n'ajja n'asangawo omutuuze munne eyali yagulawo eka zaali 3-5 kaakati n'ajja n'amubbako eka ezikwatira ddala 40 era n'alagira akole ekyayagala naye tagenda muddiza ttaka lye. Olutalo lukyagenda maaso nga mwatuuka n'okubeerako abamu abatuusibwako ebisago olw'okuba abakulu bano. Tuli mu kitundu ekiyitibwa Bugula era nga we wali faamu kumpi eya Honorable Sam Rwakojo ne Robina Rwakojo. Awali okugugula n'okuli wakati kw'okubibwako kw'ettaka eka 5 ezabbibwa ku Enoka Mbirisi wamu ne Rutembana. Banono kigambibwa nti be baasooka okugula kuno naye Rwakojo bwe yajja n'agulako square mile 3 ekyagenda okuddirira n'atwaliramu n'eri abanne. Enkaayana zino eziriko n'abo buyinza Kabe Kasinge zandiba nga zibalemeredde okuzikolako. Kye twetaaga okwongera okumanya kuno kiki ekyaviirako ekyo era ani mukyamu ku bombiriri. Zedin Lubo wa Saava weebale kuba nti obadde mugoberezi mulungi nnyo mu kawungeezi k'olwaleero wabula era tukusaba nti osobola okusigala ng'otugobererako bye tukola wansi w'ekitongole ekikulu ekya TMC Media Group.
FTV10 gano mazima iranga osobola tugoberera ku mikutu ya feko Facebook era tuitiwa TV10 gano mazima ku Twitter sako ne TikTok era batuita TV10 gano mazima wamuno ku subscribing ku YouTube channel ya fe sako nokutua ebibi wali badde wetaga tuogereko obakola ko mu programs eziddako obakabeka singe nokutusoma ko ku mukutu gwa fe omukulu ogwa www.tv10ganomazima.news nze Salongo Din Lubo wa Sava Sekiranda. Gano mazima.